Kitanga nzala muganda we yantwala teyangoberera. Nenkula okuva ku wiki 2 okuweza emyaka 8 nga simanyi kitanga nzali wakubadde mange. Kitanga ne yankuza yantulugunya nnyo kubanga ndoza yali anvunaana olw'okubanga kitanga nzala teyangoberera. Nzo bagambe bigambo nga bizibu nnyo. Natuka ng'ekiseera nga nali nsoma waliwo omusumba akyogeddeko mwana wattu okusoma kwange nga bwe mansomye nnyo mu ttaamu nsoma mu wiiki 2 oba 3 naye nga ansi egamba nina kwata kisoko bakyakubiri. Kati nakeranga ku makya nga ndaga olulimi olina okulima okuva wano tuuka wali. Ate akawungezi okoma olima okuva wano era okutuuka wali bw'oba tozirimye tolya. Naye maama ono yadde nzaala yannyambanga n'anzibira emmere. Bwe yanzibiranga emmere bano abaana abaliwo abakulu taata bwe yaddanga bamugamba nti bamuwadde emmere olwo nga ngatta nze ne maama n'atusekula. Yatukuba emiggo era ntera nnyo okugamba abantu bw'olabanga omusirikale nga talokokanga bw'akugamba toka va mu maaso gange vaawo teri musirikale yayingira lwa mirembe oleko okujjako omulembe guno abakopi yunifomu beegomba naye era nabo balina emitawaana buli eyayingira ensiko oba amagye alina ensonga eyamuyingiza. Kale kasinge mulabe wawaka ku kyalo kati nze taata olw'okumbonyaabonya 82 kinfa osinga okuyingira ensiko. Batuyoola ku ssomero ne batutwala mu nsiko ng'ekintwala si kirala nfune emmundu nkuba nzite taata omuto kubanga yambonyaabonyanga n'abonyaabonyanga ne maama. Gamba nti amiina. Naye mu nfunzo olw'okubanga nti obujulizi bwange butwala essaawa 1 n'eddakiika 90 amagye tegaali mangu twabonaabona ne gannemaza lwendidde olibiwulira naye kankulage ku mukono kulage nti Katonda alina ki. Ensiko teyali nnyangu. Twatuuka mu nsiko yali ayagala okufuna emmundu mwana wattu n'ebirowoozo biri babitujjamu ne batuteekamu ebyawo.